Balamusiza muri mutya mwebale kubira yo mubulamu bugamba butya. Omusajja Kenzo ayongera okulaga ensi nti ali very blessed, ayongera okulaga nti emikisa gimutambula naye, ayongera okulaga nti emuyimbi asinga okuba wakabi mu Uganda ku lukalu lwa Africa, ono nno byolese oluvannyuma lw'okuyiwa sente dollars mpitirivu nnyo z'olabaawo zeyebaseemu mu bifaanani ebyo yaposita akafaanani nga yeebase ku buliri naye ng'obuliri bujjudde sente nga bw'okiwulira. Sente zino zonna zonna Kenzo zeebadde yeebaseemu zaamufuuyiddwa abawagizi abamuwagira okuva e Benin ne Togo gye yabadde agenze okukuba emiziki. Kenzo si yasooka kwebaka mu nsimbi, Fresh Kid yakikolako n'azeebaka mu ziyajje Sudani, Lydia Jasmine ziyajje Sudani naye yazeebakamu, ne Fikifa Mike kyekimu yakikolako. Kati Kenzo yamuyiwola gwentegedde kazzeemu kubanga akwata omusimbi omudidi n'agwiwa ku buliri n'agwebakamu n'okulaga abantu mubutuufu embeera nga bwe yamuteririra. Abalala bali mu struggle ya tiyagaasi, ye struggle gyalimu yakunoonya nsimbi era ng'ayongedde okubanga asobola okuziyola n'akikuba n'akinyonyogera omukulu ono amanyikiddwa nga Idrisa Msuza. Posi n'ekyamudde emikwano gye n'abamukkirizaamu ne bongera okakasa ndi mutuufu, Kenzo is the best, yasinga mu kintu kino. At the same time still ababababironi yo posti neyongera okubanga ebalumya emitwe. Bwe twogera ku babababironi mbwa mu kitegede kyemategeeza abo abatamukkirizaamu oba bamulabanga owa bulijjo ayongedde okubanga abalumya emitwe n'okubalaga nti they are nothing. So Kenzo bwatyo bwali okulumya abantu akikoledde ddala, esente baazimuwadde era baazimufuuye nezimukyamula nezisanyuza n'agamba kanzeebakemu wendazifuna nyingi ezobwe zito nja kuzeebakamuko. Kirabika waliwo ekyama ekiri mu kwebakamu sente. Nze wasemanula.